Tatango moya tuse ye wabera wenjawulo tatango moya tuse ye wabera wenjawulo moya tuse. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Abooluganda mukama waffe yeebazibwe. Mwasuze mutya eyo era mwasiibye mutya? Buli omu n'akaddeke wanaawulirira message eno. Kansibire nti ffenna mukama atukuumye bulungi. Woowaawo nange ekitiibwa nkiddiza mukama nti ankuumye si lwa maanyi si lwa buyinza naye olw'ekisangulumiza mukama. Yes, mbaaniriza mu worshiping waffe mu kusinza mukama olunaku olwaleero. Abempeera omukisa mukama nga tufuka emmeeme yaffe gy'ali tuwulire nga tumuwa omutima gwaffe gwonna mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Wulira ng'oyaayaana okulaba ekisa kye olwaleero. Yewulira ng'oyaayaana okuwulira amaanyi ge mukama taata saaviisi ye ng'ekukomako mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Mbaagaliza saaviisi ennungi mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Abapya temwerabira kusubscribinga, kusharinga, commentinga. Yes, abakadde aba bulijjo weewaawo nzikiriza mukama nti tetugenda sigala kyekimu mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Omulwadde wulira nga bw'oba osinza oyimusa obulwadde obwo eri mukama akuwonye. Abadde aweddemu amaanyi essuubi omutima gwo gukwase mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Katonda kitaffe, Katonda omwana, Katonda omwoyo omutukuvu, tukwaniriza mukwano gwaffe muffe tetumanyi kusinza naye taata bwe tuba tusinza tukuyita mukwano gwange ojja osinze naffe. Taata tulabanga bamalayika bakusinza mukama taata, ebitonde byonna bikusinza mukama taata, kabaka babakabaka naffe tuzina okusinza kwaffe okw'olwaleero. Leka otufuule ettendo, leka otufuule okusinza kwaffe kuwunye evvumbe gy'oli mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Tukozese muffe tetusobola kwekozesa kuba tetumanyi wadde n'ekintu n'ekimu naye ku lw'ekisa kyo n'amaanyi gano okwagalako tukwaniriza omwoyo omutukuvu fuga era oluŋŋamye mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Amiina, amiina. Oh yes, olina amani. Hallelujah, yes, olina amani. Amina, amina. Yes, olina amani. Hallelujah, yes, olina amani. Hallelujah, amina. Yeah, yeah. Oh, hallelujah, yes, olina amani. Amina, amina, yes, olina amani. Abadde Katonda neyo gyengenda alibeero yo. Oh, kino kyendi. Abadde Katonda neyo gyengenda alibeero yo. Taata mbadde Katonda nze okubeera omulamu. Obadde Katonda nze okubeera ku YouTube mukama taata. Obadde Katonda okuba nga ndi mu basaabu abo bonna mukama taata ne gye ŋŋenda. Oyo kino kyendi. Abadde Katonda neyo gye ŋŋenda alibeera oyo. Kino kyendi. Abadde Katonda neyo gye ŋŋenda era alibeera oyo. Abadde Katonda neyo gye ŋŋenda alibeera oyo. Kino kyendi. Abadde Katonda neyo gye ŋŋenda era alibeera oyo. Yesu atujje wala, Ebeneza ye atutwala wala. Ebeneza atujje wala, Ebeneza yawe atutwala wala.
atuje wala Ebeneza Yawe atutwala neza atuje wala Ebeneza nyi atutwala wala imba majengo imba haleluya imba haleluya imba haleluya amen imba haleluya imba haleluya imba haleluya imba haleluya amen intalazirwanye imba haleluya imba haleluya imba haleluya amen abachala mweka imba haleluya imba haleluya imba haleluya amen kanisa tuimbe imba haleluya imba haleluya imba haleluya amen unabunyi Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Atwala obufuzi Hallelujah, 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 amen. Hallelujah, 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 amen. hallelujah Hallelujah, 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 amen. Hallelujah, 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 amen. Timo Mukama wow, mukwano osinga nnyo nefeeza nefeeza mukwano taata osinga ebyo bye tubadde tuyayanira osinga omusumba omulungi teri akwenkana teri akufaanana yegwasinga ezo ssente zetunoonya mukama yegwasinga bakama baffe asinga emirimu gyaffe mukama o yesu mukama osinga nnyo n'effeeza omukama osinga nnyo ne zaabu osinga agamannya g'omuwendo taata tewali n'omu akwenkana yesu tewali n'omu akwenkana ye tewali n'omu akwenkana o yesu tewali n'omu akwenkana yesu tewali n'omu akwenkana tata tewali n'omu akwenkana ye tewali n'omu akwenkana o tewali n'omu akwenkana yesu wange tewali n'omu akwenkana tata tewali yadde tewali n'omu akwenkana yesu
twale ekitiibwa n'ettendo. Taata ekitiibwa kyo leka kigulumizibwe Mukama Taata ku Lift Up Your Faith Altar Mukama. Ekitiibwa kyo leka kikke ku buli kino Mukama Taata ali mu kifo kino Mukama. Ekitiibwa kyo kakikke ku ggwanga lyaffe Mukama Taata. Twala ekitiibwa Mukama Taata mu ggwanga lyaffe Mukama. Twala ekitiibwa mu bakama baffe Mukama Taata. Twala ekitiibwa mu mirimu gyaffe ssebo. Twala ekitiibwa mu magenda gaffe n'amadda gaffe abagenda Mukama Taata bamazeeko kontrakiti Mukama. Twala ekitiibwa ekibatambuza Mukama Taata ku lwabo Mukama Taata ababadde abasibe Mukama Taata ekitiibwa n'ettendo kirabisibwe Taata ku lwabo ababadde abalema Mukama ekitiibwa n'ettendo kirabisibwe mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Taata yimirira ku luuyi lwaffe ssebo, yimirira ku lw'amagenda gaffe Mukama. Ekitiibwa kyo kikke mukwano, ekitiibwa kyo kikke mukwano, kabaka w'abakaka ssebo, omulwanyi omulungi ssebo, yimirira mukwano gwange gy'otujje wala mukwano, totuleka kuzikirira nate, totuleka kulemererwa Mukama, gy'otujje wala. Olaba watujja mu busamize, olaba watujja mu busibe, olaba watujja mu bwenzi, olaba watujja mu bubbi. Naye Katonda wange Taata nfukamidde wansi mukwano nga nsinza erinnya lyo. Yesu endowooza gye wadde nonfukamira nze wansi nkusinze, ngenda n'endowooza gye wanzija nenfukamira nze wansi nkusinze. Taata gye wanzija nenfukamira ndi wansi nkusinza, nenda n'endowooza gye wanzija nenfukamira nze wansi nkusinze. Ye mununuzi wange, ye olaba sasoma Mukama nze nfukamira gwe wansi munnange nze nkusinze Taata. Yesu ndi wansi nkusinza, ku lwa YouTube nkusinza, ku lw'abazadde nkusinza, ku lw'abaana abasoma nkusinza. Ye ndi wansi nkusinza, Yesu ndi wansi nkusinza, oh ndi wansi nkusinza, Taata ndi wansi nkusinza, oh ndi wansi nkusinza, Yesu ndi wansi nkusinza. Oh Yesu wange olwaleero tukakkana wooli ssebo wansi w'omusalaba gwo Mukama Taata. Tusaba okuwanirirwa Mukama Taata ku lw'abalwadde bawone, tusaba okuwanirirwa ku lw'ebirwadde bya sukaali biwone, tusaba okuwanirirwa ku lw'ebirwadde bya pureesa biwone, tusaba okuwanirirwa ku lw'ebirwadde by'emitima Mukama Taata. Tusaba okuwanirirwa ku lw'abaweereza abo Mukama Taata. Twetaaga amaanyi Taata, tuwanirire otuwa amaanyi ku lw'obuweereza. Muffe tetusobola Mukama Taata, tuwa amaanyi, tuwe ekisa ekitambulira mu butukuvu n'obutuukirivu mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Taata buli wonna we tubadde tutambula obulungi olwaleero Mukama Taata tugenda kuteebwa Mukama Taata amaanyi agava gy'oli. Ye gwe Katonda agamba kibe ne kiba, ye gwe Katonda ayimirira ku luuyi lwaffe, ye gwe Katonda atulwanirira Mukama Taata ne tuwangula. Oli Katonda w'ebiro n'ebiseera, oli Katonda atalemererwa. Olwaleero tuddukidde gy'oli, gwe Katonda omulamu Taata. Tusaba otuwanirire, tusaba otukwateko Mukama, omuntu waffe ow'omunda, nina maani waffe Mukama Taata. Tuweereze mu buweereza, tuyambe otuweereze Taata, nga tukuweereza janguke Taata ku lw'eggwanga Taata ka wanirire eggwanga lyaffe Uganda, wanirire abakulembeze Mukama, wanirire emirimu gyaffe Mukama, wanirire abakama baffe Taata, wanirire amagenda gaffe n'amadda gaffe. Tunywereze mu bulokozi Mukama, tuwanirire nga tukuweereza, tuwanirire ku lw'obuweerezi Mukama Taata. Muffe tetusobola Yesu ompa amaanyi, ompa amaanyi, ompa amaanyi, ompa amaanyi.
tukwetaaga otukomeko Father tukole mu service olwaleero kwata ku muntu waffe w'omunda taata tukomeko totuleka mukwano Yesu totuleka mukwano gwaffe ssebo mu kusinza kuno koma kubulise kinoomu mu kusinza kuno koma ku baami baffe mu kusinza kuno koma ku baana baffe mu kusinza kuno koma ku ggwanga lyaffe Mukama. Oh, touch my body, Yesu, touch my soul, touch my spirit and make me free. Heal my body, heal my soul, heal my spirit and make me free. Touch my body, kwata ku muntu waffe w'omundu olwaleero kwata ku baana baffe Mukama kwata ku mirimu gyaffe Mukama ku bakama baffe bakooneko taata tujjeeyo Mukama omubiri abadde njabonkana Mukama abadde ekibi kyonna Mukama taata abadde obusungu twala Mukama mmemme yaffe gikomeko omwoyo wa Mukama bw'otuuka tusumulirwa omwoyo watuuka Mukama taata bw'otuuka wabeerawo okuwona bw'otuuka wabeerawo oteebwa abali mu makomera basumululwa ku lw'omwami gye wefredi Mukama yingirawo kitange omwoyo wa Mukama sebo ku lw'omwami Mukama Alexi yingirawo Mukama taata mukolere ebyo bye yeetaaga musobozese okudda ewaka taata kabaka w'abakabaka omwoyo wa Mukama sebo bw'otuuka mukwano gwange owanguza buli ndwadde ezibadde zituluma Mukama eza sekoseri ziwona Mukama eza puresha eza Mukama taata sekoseri Mukama asima Mukama taata bakwetaaga kulw'omukyala Mukama taata Sumaiya akwetaaga wonya Sumaiya muwonye endwadde za asima Mukama wamu n'abo abali naye Mukama taata nyemusa mukwano taata abakyala abakola nga tebawummula kulw'omukyala Mukama taata Nolini kulw'omukyala Wine Mukama bayayaana mukwano gwange emirimu gye bawamba Mukama leetawo ebimu Mukama wakati w'abakama waffe n'abakozi Mukama yamba ssebo wange enkwetagana tugyetaaga obumu tubwetaaga Mukama taata ku lw'emirimu gyaffe abalala tebalina mirimu Mukama bali kuziwa ofiisi Mukama taata leetawo enjawulo tukwegayirira oleetewo enjawulo bw'otuuka tewaba kirema bw'otuuka tewaba kisiba taata ebyali byatusiba byonna bitutekuleko olwaleero tukole saaviisi nate tukyuse mukwano gwange kyusa ebyo ebibadde byagana ebibadde byatusula Mukama emakyaga olwaleero etuntu eri olwaleero ekiro eky'olwaleero omwami oyo wanaawulira obubaka buno omukyalo oyo wanaawulira obubaka buno taata totulekanga bw'otusanze totuyitako olwaleero tukomeko mukwano gwange tukomeko kabiite wange kyusa ebibadde bitufumbiramu ku lw'obuweereza tukuyita taata tukwetaaga gwe Katonda omulamu ssebo ndawo kyali abalala Yesu nange nkyalire Yesu tompitangako kozi wange nga nkukowola nga nkutatatange nga wokyalira abalala nange leona nkyalire tata kabaka tukyalire tukuyita ssebo wange olwaleero omwoyo omutukuvu jangu Yesu jangu owonye Mukama bangi balwadde Mukama emigongo giruma ebifuba biruma taata tuyita linnya lyo Yesu atusuubiza Mukama n'ogamba okuyita mu linnya eryo emigogo gituwonya Mukama tukuyita olwaleero tukomeko ssebo ku lw'abagenda okutambula omwoyo wa Mukama gulawo enzigi tambulira nabo Mukama ku lw'abo Mukama taata abagenda mirimu omwoyo wa Mukama tambula ku lw'abo Mukama taata abagenda okwebaka omwoyo wa Mukama fuga taata mu baana baffe nga bagenda mu bibuuzo abalala bawummudde Mukama yimirira
wulira mukulu waabwe. Ayi Katonda wange nkuyita ku lw'abo abatannabawummula, leeta wa mwoyo w'amagezi ku lw'abaana b'abakama baffe tukukoowoola Mukama, ku lw'abakama baffe Yesu tukuyita okyale, kyala mu nju zaffe ze tulimu, kyala mu maka gaffe, kyala mu maka g'abaami baffe, kyala mu maka g'abakyala baffe. Ayi Katonda wange tetukwetaaga, w'otali tetulina kye tusobola, tetusobola kuwangula, naye olwaleero tukuyita omwoyo wa Mukama Taata, jangu omamire nga tuweereza Mukama, tuwa ekisa Mukama, yimirira mu wiiki eno gye tugenda otandika, ekisa kyo kitusobozese Taata, tetusobola kusiiba, naye wetusabira wetusibaka Taata ko tukuyita Taata gwe otusobozesa, muffe tetusobola. Weebale Yesu, weebale omwoyo wa Mukama nti otukomyeko olwaleero, nti otukyusizza kubanga ye gwe asobola. Weebale bibenya Taata bizitowa, w'otali tetusobola, mpulira sisobola, weŋŋamba nti kansinze nga bimenya. Taata sisobola, weebale omutukuvu w'abatukuvu, weebale oba otuuse mukwano gwange, tuula obaamire ku buli ssekinnoomu Taata, tuula fuga mukwano gwange mu wiiki eno tugiwonga gy'oli Taata olw'essande olwaleero, ng'omaze otukola mu saaviisi, ng'omaze otuzza obujja Mukama Taata mu wiiki eno fuga tukozesa eby'ensonga ku lw'obuweereza tukuyita, ku lw'ebempereza nabo nkuyita, ku lw'obuweereza bwabwe nkuyita Mukama Taata kabaka w'abakabaka twala obufuzi mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Ffe tetusobola, twaniriza ekisa kyo ekya wiiki eno etandika, twaniriza amaanyi go, okwagala kwa Mukama Taata, engendo zaffe tuziringisiza ku ggwe, emirimu gyaffe tugiringisiza ku ggwe, tuwa abatalina mirimu Mukama Taata, tuyita emirimu mu wiiki eno, tuyita contracts Mukama eziva gy'oli Katonda wange, tuyita mukwano gwange ekkubo eriggule mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda. Abaana baffe Mukama tubayimusa gy'oli, beera omufuzi kubo nga baddayo okusoma Mukama, kulembera Mukama, abalala olwaleero nga bali mu nviidi Mukama, omwoyo wa Mukama byonna ebigenda otambula bikutu biwonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu. Abaana baffe endwadde ezibadde zibeeyungamu bonna Mukama Taata bawonyezebwa mu linnya lya Yesu Kristo. Weebale omusumba omulungi, weebale kabaka w'abakabaka, weebale omulwanyi omulungi. Taata tujja mu maaso go ng'agamba mujjanga gye ndi, musabe nga bwe muti kitaffe ali mu ggulu, erinnya lye litukuzibwe, obwakabaka bw'obujje byagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu. Tuwa emmere yaffe ey'olwaleero, sonyiwa okwonoona kwaffe nga naffe tusonyiwa abatwonoona, totutwala mu kemebwa naye tulokola eri omu bisitaani, kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa byonna bibyo emirembe n'emirembe. Amiina. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okusa ekimu eky'omwoyo omutuukirivu beere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo. Amiina. Kisayo kitufuge Mukama, kituwalule, kitugjeeyo gye tubadde tuli, kitutambulireko, kituwe ffeva Mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Amiina. Haleluya. Twebaza Mukama ku lw'akaseera kano. Oluganda mbagaliza olunaku olulungi, mbagaliza wiiki ejja ennungi mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Temunneeganya, munneegattengako buli lunaku, tubeere wamu mu linnya lya Yesu Kristo, kubanga yagamba abali babiri abasatu aliba masekati gaabwe. Weewaawo ffe tusingawo ajja tuwanguzisa. Mbagala nnyo naye nga Yesu Kristo yasinga obbaagala. Sigadde nze omumbejja wa Yesu NKSM. Lift up your faith altar. Shalom, shalom, shalom. Empologoma ya Yuda fuga, Yesu Taata fuga, Jesus reign.